Mais vous devez vous mettre sur le trafic, ok, là, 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 là. Non, mais je vais vous good evening. Aminta. I humbly ask, how can I receive the Holy Spirit? And how do I know I have received it? May God bless you. Okay, ono mwezi abuzize chubuzo che agamba nobuombe fuonje asosera nabuzako kaungeza kalonji nama nagamba nti nobuombe fuonje njagala mbuze omwoyo mtukuvu tumufuna tutya ate manya nti kati mulina na mufuna kati mulina nagamba nti mukama abawenye omukisa Musumba Viki, omanyo, omoyo mtukufu tumufuna tutya. Tusobola omutegera wano, tumanta itira wano. Netumutega. Netuga haa tukufu nye kati. We receive you now. We've received you. Kati wetumala okumulaba netumutega, netumantu wuno tumulabye. Echivuze chida konti. Tumanya tutya ntikati mnange. Mufi mwali. Imanti, haa, wemanta ambula. Nene, ne, ati. Holy Spirit nga manya mwali wemba ntambula ene kona Holy Spirit okay mwali kujanga ne manya nti mulina ekibuuzo kiri wano biri bibiri mufuna ante ate we mara mufuna manya nti mulina okay kakati ebibuuzo biri bibiri ekisose how do I receive mufuna ante okay how to receive yes omoyo mtukufu Yes. Kakati, omoyo mtukufu engeri gye tumufunamu. Katusoke tulabe olunyiriri luno lujja tuyambako okutegeera. Ansa y'omuyizi wa fona abuzizza. Tudduke mu bikolwa by'abatumi. Esola ey'okubiri. Acts of Apostles. Chapter 2 tugenda kulaba olunyiriri olwa 38 ebikolwa by'abatumi esula 2 olunyiriri olw'omunaana olwa 38 ebikolwa by'abatumi esula ey'okubiri n'olunyiriri olwa 38 Bible yegambe etya kakati Bible yogera bwetya otuseo mampwende agamba nti Petero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okujibwako ebibi byammwe munaweebwa ekirabo gwe Mwoyo Omutukuvu Tusomere ku luzungu tuwulire. Luzungu egamba nti Acts 2:38. Then Peter said to them, Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Olidde ennyiriri ezo? Yeah. Mitendera giri awo. Repent. First step is to repent. Yeah. Bwe tuba twagala okufuna ekirabo kino eky'Omwoyo Omutukuvu. Bwe twogera ku kufuna ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu ki kye tutegeeza? Tutegeeza okuzimba enkolagana ey'obuziba kubanga y'Omwoyo Omutukuvu bayiza okimanyi nti ensi yonna amaamidde. Okimanyi nti Omwoyo Omutukuvu ali mu buli kifo kyonna. Akitusomesaako luli. Ensi yonna nga bw'ogiraba amaamidde. Kitegeeza buli muntu waali Omwoyo Omutukuvu waali naye kye tuyita okumufuna tuba tutegeeza kati okufuna enkolagana ey'ebuziba omanyi oli twali tetunnalukuka bayiza bwenga n'Omwoyo Omutukuvu waali ngakuba twakiyita ng'ekintu nabadde ngenda okutuulaawo ekintu nekiŋŋamba totuulawo wabanga wakavaawo bw'oti omusota ne gujja ne bana ekintu kiŋŋambye mbadde ngenda n'okulinnya takisi eyo niba nedde mpulira ekintu nga kiŋŋamba togirinnya esimbula bweti
n'ojisanga mabirange eri mulunye yifeyo ya n'otegera nti ekintu kikuganya okulinya taxi bategenda okuyikayo so ne bwe twali tetunnalokoka omwoyo omutukuvu yaliwo olwakuba twali tetumutegeera kubanga amaaso gaffe ag'omwoyo gaali mazibe amatu gaffe ag'omwoyo gaali mazibe kati nga ne bw'ayogera tetuwulira ne bw'abeerawo tetumulaba ontegedde yeah. So kati wano enjawulo yokka nti bwe ono kyagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okugibwako ebibi tibwe twendenya netubatizibwa waliwo ekitubaako tuyingira mu linnya lya Yesu Kristo netugibwako n'ebibi ontegete era olaba bwe tumala okugibwako ebibi n'agamba kati awo mugenda kuweebwa ekirabo gwe Mwoyo Omutukuvu kyukira ye mutukuvu y'ensonga lwaki era owulira Omwoyo Omutukuvu yeah. Therefore tosobola first of all okugibwako bibi nga tosoose kwenenya nga tosoose kukkiriza Yesu Kristo kubeera mulokozi wo bw'oba tonnayingira mu Yesu Kristo kubeera mulokozi wo kuba ye yekka atuggyako ebibi ontegete yeah. So points bbiri enkulu ennyo bwe tuba tunafuna ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu kwenenya bwe tumala okwenenya okubatizibwa kukulu nnyo nono y'amaanyi nnyo eri omuntu yenna agenda okutambula olugendo olw'obwakabaka ontegedde aha kaakati bwe tumala okuggibwako ebibi byaffe okuyita mu kubatizibwa kuyita mu kuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu teni ne tuweebwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu lwaki Omwoyo Omutukuvu tusobole okutandika emirimu egy'obwa Katonda mu ffe mubajjukira tulina ensi gye tubaddemu naye kati tugivuddemu ebadde n'enkola yaayo ebadde n'ebintu byayo system zizonna nga ndala nnyo kati ate eno gye tuzze ebintu biri totally different systems are totally different ebintu engeri gye bikolwamu byonna ndala nnyo kati olw'okubanga tuba tuzze mu nsi empya gye tutamanyi gye tutategeera kati kwe kutuwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu Omwoyo Omutukuvu ono nga bw'olaba guide muyite tutya no abantu ennaku zino gundi zajja maapu zajja nti omuntu bw'oyingira ensi empya bakuwa maapu y'ensi eyo kakati ennaku zino tulina Mr. Google ontegete oteekamu buteesi kifo mutundwe Christian Fellowship yonna gy'oli Mr. Google n'akugamba nti otutandike turn left turn right n'akugamba ekkoona liri maaso awo kati bw'oba ne mpaapu yo ogenda ogoberera Mr. Google bw'aweta n'oweta bw'ayambuka n'oyambuka bw'akkirira n'akkirira era olutuuka ku point ng'akulaga nti wano tetuvaawo wano wano we tutuse wano wennyini bw'oba owetera era olutuuka ng'asirika ontegedde akati olaba Mr. Google asobola okutwala yonna gy'olaga mpaka ku gate ogenda okukuba engombe okubuuza mutundwe Christian Fellowship yes kaba kugamba you're welcome Mr. Google kakati ate Omwoyo Omutukuvu kati Omwoyo Omutukuvu ate yasinga ne Mr. Google okukulembera bwe tuyingira ensi empya kati oyo yatutandikako mu buli kintu kyonna emirimu gyonna egy'obwa Katonda yagiteeka mu nkola in fact Omwoyo Omutukuvu kirabo ekyaweebwa ekkanisa okubanga atutuukiriza the spirit of the Lord came to perfect the church kubanga jjukira tuyingirawo amaaso gatukanuse tukenda tutambula tusatuuka kwegamba nga tujjudde ensi n'atunula bw'ati n'agamba nti ono oba tutandikirewa kwabula ye n'akukwata n'akutandikako mpola n'agenda ng'akukunkumula ng'akwambula ng'akuyuzaako nga paka lwakukyusa n'ofuuka omwana ow'obwakabaka nga kati ne bwe batunula bwe bati balaba omumbejja w'eggulu balengera kwini w'eggulu
on take it. Yeah. Yes. So wetu tukwe tufuna omoyo mtukufu simply free of charge by the way. Gwalie yotobuzanti obecho kati cha meka okutuuka awo. No, omoyo mtukufu wa bwerere Yesu ya sasula. Nange kwa shitugambe vanga tu andi vuziza tusasula omayini na mkwano kwange na msange yo mstate sezimwe yo yali msubuzi kati yebo hatu ukenu nala bebi ndo moyo mtu kufubi yako nala vange vitu binene nyo kati ndozo rokuwa yali msubuzi yeda kula baraba awonye chitambu na ganta echo nandi msabye bili echo echo yandi mpade mitwaru mwenda yeah. Echo era ya kugamba senga ye yali katonda bine bintu ebirungi bwebi okubikuwa dola kakaga kakaga ye yatula na abala abala mwa na inze shi na yafufu yaka nizimu jevika edogo lio nari bakulese na ozoka diye vote tutu ukamu Yesu nemi yaka nejikola nejesal kati a yatula na abaloba ya kuze sakali chuleta na ganzo nze senganzi dola kakaga vuli alokoka chakutula kona yebu endiba musanza nisi ngeri jie ya gata gata mwau manyi baba supu zipa manye ngeri jie ya manyi kosti price Nesering price, nesering price na alaba na ne profit za kubochitegeza. Kakati wakubasi mani senga ya vitu unda kakaga kakaga oba ya andi tufunye cho na chona chitu tunurida nengani yoroza wa andi tufunye nangete ya andi kwa tu andika jewa kola kakaga viki na andika saze huo okawayo funuru wa lero chenina era ya andi badanza ya ansubidua na yetu webaza mkama kwe gamba ono ye ya chitu wera bwerere yaani imagine nada andi ya viki free of charge tofa ayo jangu buzi kasito kiliza nolo koka nobati kilabo nga bachikuwa point eyo kubiri oba ekibuzi ekyo kubiri abuziza nti manya ntya okay ntegera ntya nti munze kati omoyo mtukufu atudde kakati omoyo mtukufu wonna wabeera alabisibwa okuyita mu bibala bye ontegete omoyo mtukufu ayina ebibala nti wabeera wonna tewetaaga kubuuza nti mwamulabyeko wano yayiseeko wano aa onoonya bunoonya bibala bye tudduke mangu Galatia 5 edda nali njagala kujja kwetegereza Rodini nabe kituufu kiki ekimuliko okujjula omwoyo Rodini oyo nali njagala nzye mwetegereze ndabe kala ndabe nyambala otegere engeri owomwoyo gyafaanana era mbadde nkyamwetegereza naye olunaku lumu twagezaako wano okugamba abantu ko ffe bane buli ayagala okumanya jjudde omwoyo ajje wano tuyina omusajja yajjo n'atugamba nti amundeke nkyajjula so yo naye dda alabika waabicupuli tumuveeko tutunulire original kati original kati tugende ku original okay Bagalatia 5 Bagalatia 5 olunyiri olwabiri mu ebbiri Galatians chapter 5 verse 22 to say yes Galatians chapter 5 verse 22 Bible egamba bweti naye ebibala by'omwoyo kati wano tutegedde nti buli alokoka n'abatizibwa aweewa ekirabo yes ye mwoyo omutukuvu in other words abaana b'obwakabaka kano ke kabonero k'osobola obbalabirako n'otegeera nti ono wa bwakabaka ono si wa bwakabaka oba ono yeerimbiseemu bwerimbisi omanyi buli kintu kyonna ekiri original kiyina yo ekicupuli obadde okimanyi ekyo yes mwana wange naddala ebirungi naddala ebintu ebirungi ekirungi ogenda okugira nga baaki duplicating nati abaana ba duplicating a signatures ba duplicating a buli document yonna gy'omanyi waliwo ekkubo mu Kampala wano lyakuguka mu ebyo erinnya limbuzeeko
nebaliza kulukono boliza goga ulida bwe tujira wano ugendereke wa Mr. Gugu nyako boliza ayo bali abana bachange ebintu buli kintu ne bakifuulamu buli kintu ne bakifuulamu noto bw'otaba wa mwoyo nnyo oyinza okulowooza nti ekintu kiri original apa mafuta kyagali ku street eyo ontegedde naye beetaaga kuyambibwa abantu balabika baliko omwoyo omulala afuuse ekintu mwattu ne kyagala okufaananira ddala naye ng'ate si kyekyo so kikyengezaako okkuleetera nti ebibala bino bituyambira ddala gye tukoma okufuna ebibala gye tukoma okufaanana taata waffe aidha wetu wali kintu kinyuma nga muzadde kuzaala mwana n'amufaanana era olaba omuzadde nga musanyufu agula pampa ng'ali shuwa ky'omwana gwengulira wange aweerera school fees ng'ali shuwa ky'omwana gwempeerera school fees wange nde bw'aba atambula buli wamu ayagala atambuleko naye lwaki omwana amufaanana kugamba naye kimunyumira buli watuuka bannange duplicate kula naye kimukolera ontegedde kakati bwe tuba tunaabeera ba duplicate ba daddy waffe bw'ati bw'afaanana okuyita mu mwoyo we bwe yatuteekamu ekisookera ddala kyenjagala weekyekinge muggwe okutegeera ng'omwoyo wa Mukama afugira muggwe kwe kubanga muggwe mulimu okwagala nga olina omutima ogwagala abantu eyakwogeddeko ebigambo eyakuwaayiriza eyakuloga eyakuttira omuntu wo eyakugobeseza ku mulimu omulala yakoze eki yakugobeseza mu buweereza ontegedde kwegamba omuntu naakukola ekintu n'osirikira bw'oti ne weebuuza naye namukoze ekyo n'okakasiza ddala nti ye yakikoze naye n'ofuna amaanyi agasonyiwa omuntu oyo n'ofuna amaanyi agamwagala wakati ng'omaze omusonyiwa kubanga tutera okusoma wano olunyiriri oli Matayo 5:44 kimwagalenga abalabe bamwe kyala 14 omuntu akugobesa ku mulimu oyo taba mulabewo taba mulabe omuntu akuttira omuntu owo taba mulabewo si mulabe kyokka aba muntu mubi nnyonnyonnyo omuntu akubbira ekyapa kyekyettaka taba mulabe nnyo naye Katonda abo baatugamba kimwagalenga abalabe bammwe ate sikubaagala kyokka naye mubasabire ate sikubasabira naye n'okubakola mubakole bulungi ate sikubakola bulungi kyokka naye kugamba olunyiriri lulina tululalinga naye Mukama kati awo otuuseewo eno self examination kati gye njagala njagala buli omu okwate ka thermometer kubanga okulokoka kwetulokose obulokozi twayatula omanyi Bayibuli egamba nti omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka ani ayinza okugutegeera okumanya omutima mulimba kulimba ne nnyini gwo ne gugamba nti twalokoka tofaayo Yesu akomawo essaawa yonna naye ne gutakulaga gy'ate by'okola tebisobola kutwaza mu ggulu kubanga omuntu ow'omwoyo abeera n'okwagala kati twekyekinge mu mutima gwo oyimiridde otya naddala ng'oyagala okutegeera okwagala bwe kuli eri abantu kyekinga balabe va ku bano bano be museka nabo naakusigamu omutwale nja naawe n'omusigamu ettaano lulira oyo sooka ove kwabo ezo kilaasi ezo njagala balabe tunuulira balabe omulabe oyo eyakkola ekintu ekyo oli otya naye bw'omusinkana osobola omubuuza bw'omusanga nga talina transport osobola omwongerezaako bw'aba talina kyakulya osobola okubaako kyokola eri obulamu bwe ontegedde okwo okwagala mbu kugumiikiriza tekusiba busungu ku mutima tekunoonya byako bakolinsa abyogerakaawo byonna yes so weekyekinge omuntu oyo alina bye yakkola osobodde omugumiikiriza osobodde omukwatirwa ekisa kyansi yonna gy'ofunye bw'ayimirira maaso go osobola okumusasula obulungi n'otasooka kutunuulira gye kye yakukola
nogandi kamusasulo kutsinzira naye nga luli yankula bwati nange kamukole bwenti eyo ye attitude joina jali obagwe bwajja joli kumukola bulungi nga tojjukidde kye yakola osobodde okusaasira omuntu oyo kuba okugagala kuba n'ekisa tekusiba busungu ku mutima omuntu gw'oyagala akukola ekintu n'ekikuluma naye bodda maaso ga mukama bodi noga mukama mpa ekisa tusonyiwa omuntu oyo wagenda okuyita ennaku bbiri ssatu nga museka because of love ontegedde mbwa okwagala tekulemwa kintu kyonna tekulemwa meaning bw'osaba ng'osabidde mu kwagala esaala ekola bw'osiga ng'osigidde mu kwagala mukama asiima saddaaka yo bwe weegayirira omuntu ng'oli mu kwagala ekintu kyonna ky'okola ng'okikoledde mu kwagala kiba n'ebibala so omuntu ow'omwoyo weekyekinge akalimi kaako ekyokubiri ebibala eby'omwoyo kwe kwagala okusanyuka somaliko tunyonyola okusanyuka nga tuvudde wano okay kale ab'emikwano leka omusumba obulemu katono ate bw'akomawo ayongere okuba nga atunyonyola ebintu bino eby'omwoyo n'endowooza oba oli wala njo emmere y'omwoyo kati tukomyewo mu kaseera kaafaako okuyiga omuyizi abadde abuuzizza ekibuuzo nti omwoyo omutukuvu tumufuna tutya ekyo omusumba viki akitusomesezza agamba kirabo kituweebwa kuva mu ggulu kasita omala okwenenya n'obatizibwa n'atugambe n'enkolagana ye omukoma okumusembera okoma okukuza enkolagana ye naye tubadde tugenze ku kyokubiri otegeera otya nti omwoyo omutukuvu omulina abadde atusomera ekyawandiikibwa kiri mbagalatiya 5:22 abadde akatusomera ka point kamu okwagala abadde akatandika kusanyuka oye atusoke tuwumulemu musumba yongere tusomese essanyu eryo omwoyo omutukuvu naye aligaba sisobola okusanyuka nga ofunye pate eyo ebeera happiness naye twogera ku joy okay kakati omwoyo omutukuvu yekka yasobola okuteeka essanyu mu bulamu bwo kyevaolaba nti bwe tumala okulokoka ne tufuna ekirabo eky'omwoyo omutukuvu tuba tusobola okusanyuka wakati nga n'obulamu tebuteredde eno mu nsi nga tetunnalokoka ebintu bye byaleetanga essanyu ontegedde bw'ofuna ekiteeteeyi ekirungi n'osanyuka bw'ofuna engatta empya n'osanyuka bw'ogula emmotoka n'osanyuka bwe biba tebiriiwo n'osanyu eno mu yesu bwe biba tebiriiyo theizi ssanyu n'osanga omwana omuwala ng'akyali singo tannafumbe naye nga musanyufu muzibu n'osanga omuntu nga ayina amabanja naye nga musanyufu lwaki omwoyo omutukuvu akituwa atuteekamu atuwa obusobozi obusanyuka wakati ng'embeera tezinnatereera ontegedde n'osanga muntu ng'amaka ge gayuuga naye nga musanyufu n'osanga atannazaala mu maka naye nga musanyufu n'osanga atalina mulimu naye nga musanyufu essanyu livaawa omwoyo omutukuvu aleeta obukakafu mu ffe n'atulaga nti embeera gye tulimu yakaseera buseera kubanga bw'ayingira mu ffe ekimu ku bintu by'akola the spirit of the lord will always bear witness nti tuli baana ba katonda kati when he bears witness bw'akakasa mu mutima gwo nti oli mwana obeerawo ng'omanyi nti kale olwaleero yadde sinnafumbirwa naye essaawa yonna ddadi aleeta ki aleeta mwami aleeta omwami kubanga ndi mwana ddadi afaayo anjagala alina pulaani ennungi eri obulamu bwange ate alina control ku baana abalenzi bonna abali mu nsi therefore nekireeta assurance mu ggwe n'ofuna essanyu ontegedde tukomyewa agambye emirembe omwoyo omutukuvu kibala omwoyo omutukuvu kyateeka mu ffe n'awummuza omutima gwo ng'ebbanja tonnalisasula naye ng'omutima guwummudde ontegedde endwadde ng'ekuluma naye ng'omutima guwummudde essanyu libeera wano ku maaso tuliragira ku maaso emirembe gituula eri mu mutima
wakati mumbera no sango muroko linga hatirete mwonteke nata tabuka nata yomba nata guamusubi nata emurugunya nata vuma nata ruwana tenge vigambo vinji kama mwa hiri zebindo nena asirika bwati ata umutima nata lera hecho mwyo mtu kufuye kaya chikola amulonji natu uo kugumi ikiriza ama yengo kwa nagetu itamu monsi nuova anga obulumi webuli evigambo babi ogete enziro bachi kusize na ye noto wanika noto bivamu nogumi ikiriza Katonda enonga bosaba enonga bolindi viru mkono kwe isawa yuna natu uwechi vale choku kugumi ikiriza na tuwe chisa n'obulungi wakati ngo zudu omuntu eyakola obubi n'omusanga naye munange n'ofuna amaanyi ate gwe n'omusasula bulungi otomwogerako nga ye bwe yakwogerako yeah. Ate nga nawe ofunye chance yetuuse mu maaso ga bosi wamwe nakubuuza mulimu tyane fortunate no problem she's good she's good naye nga ye fortunate bwe yatuuka maaso ga bosi yaga oh Solomon nkubulire kyendiko kyokya kyendiko kyokya ebisi byangu tuguma bugumi tuguma omanyi anyway lwabibala bino gye batusomesa oba toyina kyakkola tuguma kati n'obitegeera nga yabikwogeddeko neye gwe nufuna chance tuka maso ka boss no gana no it's okay tuli bulungi tewali buzibu she's good ofo chitegete yeah na kuwo kukiriza olugendo lw'obuloko zitulutambula na kukiriza tulutandika na kukiriza tulutambula na kukiriza era tuluwangula lwa kukiriza chevula baba luko litutambula tuyine suvi tuine ebiroto byaffe bye tuterese ffe b'olaba obutabo bujjudde kyevolaba tubuukabuuka mu bbanga n'otusanga nga tukuva ettendo lwaki kyetutunuulidde kyetuli leero tutunuulidde kiri Katonda kye yayogera ontegedde obasanga nkoledde ebirungi nayimba nkoledde sapatu emu ya bulu endala myofu niye kiki yaloosa ali mu kakondo gambi kakati ebyo bya sapati ya bruni ebyo nabijjako amaaso n'abuukabuuka n'atuuyana n'alindirira kakondo ye okukkiriza okwo n'olabanga buli wamu osobola okuyitawo lwaki olw'ekigambo Katonda kyaba ayogedde eri obulamu bwo obuwombeefu kibala nobeera mutefu nobeera mukkakkamu okwegendereza kibala nobeera mukyalwa n'omwami eyegendereza newegendereza ebigambo by'oyogera newegendereza ebintu by'okola newegendereza ennyambala gy'oyambala newegendereza buli kyonna ky'okola newegendereza omwoyo omutukuvu yatuyamba so kati ebibala ebyo byonna nga bw'obirabye agenda atuwaako kimu ku kimu ontegedde bw'okola ekisooka ng'akwongera ekirala okola ekyokubiri ng'akwongera ekyokusatu ng'okola ng'akwongera kati tugenda tujjula mpola mpola gye tukoma omugondera kubanga bino ebintu okubifuna mulimu awo connection nene nnyo oba kagiyite not a connection can I call it communication oba empuliziganya oba omwoyo omutukuvu bw'aba atuzimba okututeekamu embala eno ey'obwakatonda wabaawo instructions let me call them instructions aba ne instructions nyingi zatuwa wanakola kubanga yatuyigiriza byonna gwe gw'otasobola kwogera naye agenda n'akuga nti gula kiro ya sukaali ogendeyo n'ogaayi n'ogaa sikitegedde bulungi I think it wasn't clear the more you get it n'akiyiseewo omuntu omulala n'akuba essimu naga mukyala fortunate naye naluse ekiro it wasn't clear it was oba nzata akitegedde mbunga ogula kiro ya sukaali ng'ogiwa musumba viki it was just like that oba mukama akugamba kusiiba oba simanyi amanyi bwe batyo bw'atawaana kati gwe n'akikuwa naye nga gw'okitegeeredde
dala ya waza oba kusiba oba kukola kyo oba ene wenze sikitege tine naye gwe muri oho kuba redo olutalo obeera nalwo ya ziro libu achikubo gambu gambi mukama kati mpekisa nukwa ataka sente koko sigaza nugenda kuduka nugula kilo ya sukari mbadi yao msumba viki msumba viki unange ononyo yako kachai kakati ondeke la vie unyu na guangu lite sukari ono mukama munene mukama ate nkela oloza tu inzo kusingana nenzira moku itakunga sikubuziza neta nga wande tete kilo ya sukari neta irabu wengusangira wenyimirira mujevali muli muti ovendo kulaba nempisa katinga zikendera kendera ku dulimba jesi kubuza nechi no chiva kugambi okola chine ngeri jechi menya juki la chava decha wa katonda yeah. Katichijira kwa na amani so omoyo mtu kufoku hita mkuhuli zetu vonsirie okumwesiga okumugondira agenda atujuza mpola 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 yes yes nenga yezo ze indicator zenjagala kutuwa tuwe checkinga yeah usobole so, dadalo kola self assessment no gandhi haufa okay ogenda okulaba abalabi bakendete nga kuluno osobola n'okwata kasimu n'ogandi kamukubireko ogenda okulaba mpola mpola yeah. Tugenda kizimbibwa muffe mpola okujjula omwoyo omutukuvu is not a one days edanga na kikola nga mpandika okwagala emirembe nga ngenda newa max panonkaga panonsanvu naenda tuka ekiseera nenda banga waliwo wendemedde ku zero nempulya nga bintami kakati ngate kyowandiko ze ekyangu ennyo wandi muyise ye kenyini na kuwa max that is better na tukalenda wanga waluo wende mede kuzira jiru wa chako te tukakola tumulambo moyo mtu kubu changuo mpe ku max nimi ridendi ya masogo as far as the bible is concerned yeah. Mga nyamba changuo mpe ku max ndi mpia mumasogo nimi ridendi ya as far as the bible mbulamu wangi kankubuli la jakule tela result sleep weonye no kweonye amen okay waliwe ya tuwa ako message one nga mamule tete result size neye mama nga sibi yangu ani forgiveness ngeza kubidde mu 60% jealous sima nyinga alimu sima nyimeka ainache yalimu chenda kwa yali anga nebaleta anga 90% kakati nebajeno kulavu 1% nebaleta simanyi peace bananga omoyo mtu kubumunanga agabira dala maxi jenari zewe dana ewe natuka nengwa mama mchoku zewa ujia kwewe mfu kato natuna ngalendo ozamu niyo na ye sinzi la wena li katimpuli randi wendi katika hiteka kona yu walo wena remira ono omoyo mtu kufu kwa yazi kuwa te kuwa yazi kuwa kusinzira kustandardi ok kati atefe tuzewa kusinzira kustandardi zensi how we feel yes peyaza msomba tuja kusaba assessment assessment nkulu nyo it's ok tujisabe bajituwe ok kare awe mikwana katugende mchivuzo chila hile chida kundoze cho msumba chizemu era tuchitegede vuronji nagamba nti Yesu yebazibwe Pastor Vicky ne Sister Fortunate nina ekibuuzo tulina ba neighbor era fenna tuli bapangisa naye abantu bano bonna tebaagala famire yange okuva ku muto paka ku mukulu batuuka n'ekiseera ne batuvuma ogwe okay abyo sibitegedde bizeko nti ogwe ne tutoi naye okay ekituufu kiri nti tetubakolangako kibi kyonna naye msumba nkole ntya abantu bano kubanga mpulira ennaku nyingi ku mutima gwange thanks ekibuuzo kyentegedde nti oba mukyalo oba mwami ayina famire we babeera ate bonna bapangisa naye bapangisa bane bonna tebamwagala newankubadde okwagala famire yo kuviira ddala ku mwana asembayo obuto
paka ku mukuru tata ne mama naye agambye nti yeta inachi yabakola nga tabakola gako chintu chupi wa damage rete ba magara wagazi agamba batuka ne bomsuvuma no muvuma katabuza nti abantu bana abakola atya kubanga ulire naku nyinji ba neighbor yeah yeah kira bikasiba lokoloba anyway oba balokole oba sibalokole kati kyenjagala one waliwo ekyawandiikibwa kirimu katoke tulabe ekyawandiikibwa kirimu Isaiah 5:9 olunyiri olw'ekumi n'omwenda Isaiah 59:19 Isaiah 59:19 verse 19 yes okay so kansoke nsome wano okay agamba nti kale bali tierinya lya mukama okuva ebugwanjuba n'ekitiibwa kye okuva ebuvanjuba kubanga alijja ng'omuyaga ogukulukuta n'amaanyi ogutwalibwa n'omukka gwa mukama era omununuzi ali njagala lwa 19 lwokka kale balitya erinnya lya mukama okuva ebugwanjuba n'ekitiibwa kye okuva ebuvanjuba kubanga alijja ng'omugga ogukulukuta n'amaanyi ogutwalibwa n'omukka gwa mukama nsomera oluzungu bino sibitegedde okay Isaiah 59:19 so shall they fear the name of the Lord from west and his glory from the rising of the sun so shall they fear bali tierinya lya mukama okuva ebuvanjuba okutuuka until the rising of the sun soma okay when the enemy comes in like a flood the spirit of the Lord the spirit of the Lord will lift up a standard against him. The spirit of the Lord is going to lift up a standard against the enemy. On take it. Yeah. So when your neighbors come in like a flood, what is the response? We have to look out for the spirit of the Lord. How is the spirit of the Lord? Wano wetuva ekibuzo kyetuvaako Galatia 5:22 omuyaga guzze guvudde mu neighbor bakuvuma bakuyombesa abaana bo babakyaye buli muntu yenna bamukyaye ekyo kireeta pain omuntu okukyawa n'akukyawa n'akyawa n'omwana wo n'akyawa n'emaidi wo n'akyawa n'omwami maama mba nakola naye munanga abantu bakyawa kyokka noonoonya kiki mwazanyiddeyo abaana nedda nobuza maidi kiki kyema tewali mami ogenda okwechekinga ng'omuntu nga toyina kyewamukola naye ng'akukyawa muyaga guzze mataba gayiise naye mukama agambye omulabe bw'ajja ng'amataba omwoyo wa mukama instead ayimusa mutindo how kati omutindo gw'omwoyo omutukuvu we gwolina okuyingiriramu one gwe baagale sabe kise kibaagala of course we tutuukira ku kwagala oba obusoose basonyiwa yita famire y'obatuuze obagambe mumanyi abantu abo tubasonyiwe ate bwe tumala tugenda baagala ate bwe tumala okubaagala tugenda basabira ate bwe tubasanga mubabuuze tugeza n'omuyitako nga tomubuuziza mwe mubakole bulungi mutandike okwegayirira Katonda ku lwa famire eyo mubambule emyoyo egibafugiramu musayi gwa Yesu gubanaze gubanunule emyoyo gyabwe yonna gye giri mutume omwoyo wa mukama alumirize ekibi n'omusango gye bali omwoyo w'amazima ababikkulira amazima nti temuyina mutawaana gye bali yes
omoyo mutukuvu yagenda okuyimusa omutindo yamanyi bwagendo kikola zinga embeera eyo famiry oyagala toyagala bujja kukyalumu ng'ate bagudde emikono gyo nga n'obuyambi bwe bwetaaga nga gwe weka buyina wekiri mukama talwaza akaana ekiro nekesika waliwo omuzadde atatya mwana we nga yesika taliiyo yesike agenda okusitatinga emmotoka ye nga temuli mafuta alyoka alabe nga solution yokka kukonkona neighbor amutwalire ku mwana mu ddwaliro ate bwakonkona ng'ozuukukanga buzuukusi kiki neighbor omwana mulwadde tufaayo tugende mu ddwaliro tugenda okutuukayo nga ne sente tezimala manya abo boolaba beepanga bwereere abo baba n'empisa embi ye ng'ate ne sente tebayina olutuukayo kase sente mmeka kiki anti mutusalireko nga no kiki sente zimmeka zebeetaaga balansi yenna mukwate musasule bagane no omwana ateeka okuwona katujjanjaba omwana abeere bulungi obale ebibala obakole bulungi ebisigadde Katonda yagenda okudiringa nabo somba katukomewo kadde katu ze namaze ddala omaze ekiwe ddate tonna emmere y'omwoyo ngo olungi abakugu mu by'okutunga kulekayo mu break eyo kulekayo nyene daladaladala katugenda ate butereevu mu kibuuzo kyaffe ekirala ekiddako ekibuuzo kino kigamba nti buuza omusumbawo nina abakyala bange babiri tukwatagana bulungi fenna twalukoka omuto agamba nti twawukane afune omusajja omulala mulinamu abaana babiri n'entegeka zaffe mpanvu nkole ntya sumba ekibuuzo kyekyo ono omusajja abuuziza ekibuuzo kye bwamala okulokoka n'abakyala be bonna babiri ne balokoka ayina abakyala babiri ate bakwatagana bulungi baagalana talaba nsonga lwaki omukyala alina okugenda kubanga bakwatagana bulungi naye omukyala omuto alemeddeku agamba nedda nze njagala twawukane nfuna omusajja omulala omwami yayagala ki omwami alaba tewali nsonga nti bakwatagana bulungi bakwatagana bulungi baagalana tiwali n'abakyala bonna akwatagana bonna basatu bakwatagana bulungi abakyala bombiriri n'omwami waabwe tewali wadde kagamba nti kano ensonga tutandikire kwenoona agende kakati ndowooza nti omwami oyo mulokole omwami yagambye twalokoka fenna bonna abasatu bonna balokole ate bali bulungi bakwatagana bulungi kakati ekyokwatagana kirungi ate mulinamu abaana babiri ono yagala kugenda ekyokwatagana kirungi nnyo njagala okwebaza okuba nga olina amafuta aguse bagakwataganya abakyala owateeka okubaawo amafuta ekintu ekirala neebaza Katonda okubanga abantu abo bonna baalaba omusana ne bakkiriza Yesu okubeera omulokozi waabwe ekyo kya muwendo nnyo naye kati bwe tumala okulokoka kitegeeza kukyuka waliwo ekyawandiikibwa tuddeyo wali mu bikola by'abatume gye twabadde essuula ya kusatu Acts of Apostles chapter 3 verse 19 I think is it sooka otusomere oluzungu ekibuuzo kya luzungu kya luganda kibadde mu luganda kansoma luganda ebikolwa by'abatume essuula eyokusatu olunyiriri olw'ekkumi n'omwenda bayibuli egamba bweti kale mwenenye mukyuke ebibi byammwe bisangulibwe ebiri ebyokuwummuzibwa mu maaso ga Mukama bituuke ne bwe nkomaawo ata kunsomere ku luzungu olwo lugamba luti
Acts 3:19. Repent therefore and be converted. Repent therefore and be converted. That your that sin... is what I want. Never walk around. Okay. We too marokulokoka. Tuenenyeze bibi byaffe. What is supposed to follow conversion? Omuntu wo marokulokoka. Okuchuka kintu kikulu nnyo. Kyekiraga nti obulokozi bwe wayingiramu obutegeera. Okulokoka ne tusigala nga tutambula nga bwe tubadde tutambula. Tewali njawulo na muntu atannaba kulokoka. Kubanga ne bw'ofiira awo, ofiira mu kibi. Yadde obulokozi wabwe atudde. So, be converted, tukyuke. Bwe tumala okukyuka, then ebiro eby'okuwummuzibwa mu maaso ga Mukama ne biryoka bitutuukako. Ontegedde mukwano? So, kikyengezaako gamba omuyizi waffe abuuzizza ekibuuzo kino. Twebaza nnyo Mukama nti bakyala bo we bali mukwatagana, mulina ne pulaani ennene, neye kati we bituuse ku nsonga y'obufumbo. Eno bwe tumala okulokoka ewa Mukama, kasita ogatta abakyala. Obo yingidde mu bwenzi. Abeplani ya sule yeku. Kankusumide wanecha wandi kwa maanguni. Abeplani ya is Hebrews. Duka maangu. Abeplani ya. Bali munda gane kate. Bali munda gane mpia sule yeku nimesa. Ok, ntoseo. Sumolo nyiri oruo kuna. Bible gambeti. Hebrews 13:4. Marriage is honorable among all, and the bed undefiled, but fornicators and adulterers God will judge. Okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kirongofu, kubanga abakaba n'abenzi Katonda alibasalira omusango. Obwenzi kwe kuleka mukyala wo mu nyumba n'ofuluma wabweru ate n'ogenda weegatta n'omukyala omulala. Lwakuba nti ennaku zino tuyina obwenzi obulongooseemu. Obulongooseemu bufaanana butyo. Ontegedde nti omwami aleka omukyala mu nnyumba ye n'afuluma n'agula ekibanja ekirala n'azimba amaka n'ateekako ssekanyolya n'asitula omukyala omulala n'amuteekamu ne batandika okuzaala abaana. Owo bulongooseemu. Andi kakati gasigala maka ne ku kyalo bagandi awo wa mulodi. Awo wa muzeyi mulodi. Basobola gandi awo we w'omwenzi mulodi. Ontegedde? Yeah. Obwo buba bwenzi busigala bwenzi. Eno mbulokozi ofuna omukyalo omu n'omuwasa bw'omala okumuwasa ne mukuumagana okutuusa okufa bwe kubaawukanya. Bw'amala okufa ne mwawukana. Ontegedde? Yeah. Ne bw'okeera ku makya nga wamuziise jjo ne bukya n'owasa omulala ekyo si bwenzi. Era si musango. Ontegedde? Yeah. Nga wamuziise jjo ne bukya leero n'oga nti mbabuulire bannange nesobola kubeera nga siina mukyala bannange. Nammwe mubiraba obulamu mbadde mmanyidde omukyala kakati nze sisobola. Nkwegayiridde tuli kuwa omukisa, tuli kusondereza embaga, tulikola kyonna kye tusobola kubanga endagaano n'omukyala oli eba emaze okuvaawo. Naye ekyokukwatagana sayidi ne sayidi obwo buba bwenzi bwennyini ate kankubuulire Katonda akyawa kye bayita obwenzi. Musumba ate abaana be tuzadde, abaana munnange yapo tetukyalina kyabbakolera. Abaana basigala babo, naye omwana omuwala bw'abanga akusabye agende atandike obulamu, kye kiseera omute agende yeeyongereyo kuba ye yategedde amazima. Tayagala kufiira mu bwenzi. Biseera bya nkomerero, biseera bya kwetereza. Kwekunkumula buli konna ke weezuulamu nga kabadde tekateredde. Ekigambo kya Katonda ndabirwamu. Tukirize kitujjemu obujonjo, kitujjemu obulumira, kitujjemu buli kintu kyonna. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu ate kikozi. Kwe tukiwulira, tukirize kituwa amaanyi agaleka kyonna kye tubaddemu, tuyingire mu ky'obwa Katonda. So
plani zo ina ne mchala wo muplani ingira abana niye mulekage nda atandika obulamu kumakati omukere yeseze miyaka jona na babu omuzadde muna abana beyandi badde azalira bawe kati atabazadde mugwe atali bawe iliye bere iliyo nseza abana iliyo manjibwe libali likutamye weriti ontegete linga gwali mukutamize obwana bwebusika chokata ino kuzala abana ababawe ontegete yeah yes so muwe release agende kubanga si mchala wu amute okay busigaze mchala wono mulabe ngerije mgendo kuzamu abana ee abana babo liyo okay. Mchala si uu nze mpagiru mwano mwala yeyongerejo okay sigaza mchala wu wete keteke maso kamu kama yesu akusange ngosani temukwano ee tona vuzi zanti ya bali na ye bonda nti wali agala kuvaawo bali bameka aina bana ee omwami yabasitula wano bonna bali basatu ye aina basatu nabatikka bonna nabagamba twala out bonna ne banaba motoka yasibira mutundwe mu gate bizu nabagana tugenda mbapya bonna basatu ne bayingirawo mbapya ne bali okababa wala kati enjiri ate abasumba be mutundwe bamanyi ne bawala katabali bagenda okuva mu service nga besotinze nga buli omu ategedde yalumba munne nga ategedde tinaye amazima gali nti nalumba bulumbi oba okitegedde abalumbi bonna ne beetegeera ne bakkiriziganya omwana mulenzi naawo n'ababiri ne bata mukyala we olwaleero kati bali bonna ntegedde kakati gwe yalumba lekate kugandika kambuze mukama omanyi oluusi bajja msumba manyi musajja kati twamaze okuzaala abaana ne msumba mukama ayogera ki n'omukaka kati mukama oba ku nsonga ki amaka wagayingira omanyi omukyala gyali n'olwaleero okimanyi gyali abaana munaana abayina buli kintu kyonna okimanyi kati position yo tewetaaga na kubuuza mukama gwe wesootinga bwesootinze otereza obulamu abaana obalekera omusajja oba ogende nabo ajja kuba abalabirira naye otandika obulamu obupya naawe olina obulamu bw'olina okubeeramu ati Katonda akumanyi ate alina pulaani ennene eri obulamu bwo banaye Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira yagaa nti ndikuddiza emirundi ebiri olw'ekibi kye waleka okay yes Katonda atumanyi Katonda afeize God of a second chance agenda n'atutunuulira nga otuzze fenna tuyuliseyuse naga tofaayo ngenda kukuba repair ontegete akimanyi twayonoona byonna byetuguddemu akimanyi naye Katonda asigala ajjukira nti ono omuyaaye sitaani ye yatutomeza paka eyo yonna kati ye kasita okomawo mu maaso ge ng'akubaka ng'akutandikako era ekisa bwe kiri kingi nnyo ekisa kye kingi teweesalira na musango golokoka bugolokosa okola ekyoyina okukola Katonda ogenda musanga awo mu kkubo ng'otambula ng'ofuluma otherwise Katonda akyayira ddala obwenzi ntegedde mukyala fortunate akyayira ddala obwenzi kaakati naawe alemeddewo muli bana kakati gw'owa okuno okyakolawo okyawo nakusatu okyakolawo anti kati omusajja yalongose abakyala bo tebanalokoka kati yatanamanya kiki kyalina okukola tusabe nnyo bagule amakanisa wamma gwe bulaza abotikka omulundi gumu bonna obaleete wano emutundu bawe balye banywe obagulire nga wano chapati ez'okusibulukukirako iyo bagaye tusula mutundu wiiki namba mama mu wiiki namba munabulamu ajja okuyita mu eriya eyo kuba n'abasumba b'emutundu omwoyo omutukuvu ajja kukozesa omusumba yenna anaayimirira alyoka abawe bwino bana agenda okusiibula wano olw'omukaaga nga buli omu asazeewo ye ate de programu gibateekereko abateereko ka radio atumbule bateekereko ka radio otumbule ku makya
wachiri enjiri enedja, wachiri omuntu omuyena, wachiri programu ya muangu, sitawanika, wachiri, we, kati uruarelo vadoma nyinti na ita yeyo, kati buzo msumba watachirese. Yeah. Hachala habana teweta aga kubela na bago magombe genyini. Lucifer yenyini ya kuseti ingide okufa. Iwachi, siku somera cha wandiki, wachi no. Pulira nobusungu ku Lucifer. Mm-hmm. Duka mangu mungero wa mabulazi. Engero. Hmm. Mana wa mukama oyagala afiire mbwenzi. Engero tano. Olunyiri olwokusatu. Katutandikira awo. Agamba mbu kubanga emimwa gy'omukazi omugenyi. Kati ono yagiyita mugenyi. Niyo oluzungu egamba animal woman. Mbu gitonnya omubisi gw'enjuki. Abo b'olaba abo bakuwaana amannya ne bakuyita carpenter. Simanya. Ona akuyita injiniya, oli akuyita dokita, gwe bayita no dokita pitu graduate, nungi nalyo kazimba bwati anti dokita mulala amuyita loya. Mm. Ontegete. Yeah. Emimwambu gito nnyo omubisi gw'enjuki. Mm. Tukomyewa tuwade tuwakatazi na akamwake mbu kasinga amafuta obugonvu bagonda abo b'olaba. Naye wuliria. Naye nkomerere ey'oluvannyuma ekawanga omususa. Esalanga ekitala eky'obwogi obubiri. Ebigere bye bikka mu kufa. Ebisinde bye bikwata amagombe. N'okulaba talaba kkubo tereevu ery'obulamu. Amakubo ge gasagaasagana. So takimanyi. Mm. Olunyiri olw'omunaana lugamba ekkubo lyo limwesambire ddala so tosembereranga luggi lwa nnyumba ye olemenga okuwa abalala ekitiibwa kyo n'emyaka gyo eri omukambwe. Oye mukazi omwenzi. Kazi omwenzi. Sajjanga gw'atuula ku pulogulaamu efaanana bw'etyo yabuuza omusumba wo ekya tasulumani olowooza kiba maama abo. Mm. Iba maama bafeeko. Omulala akabina katumbidde kati omulala mwebu nnaku zina abaana banaabajjiiki ontegedde. Mm. Ne batangaala bonna bwe bati omulala mbu oli yatugamba owabasatu n'agamba omulala yali alimanyo omulala alina laamu omulala joba omulala yali eki yatuwa ensonga ze. Mm. Ensonga lwaki yabafuna. Mm. Naye munnaye bwe tunatuuka mu ggulu tebagenda kukubuuza nti yali asinga okulima ennyo yaaliwa. A'a, Katonda agenda kunoonya God's will anoonye omukyala gwe yakuwa nga ye. Tagenda kunoonya amanyira. Laavu. Bw'oba tomanyi laavu yita omwoyo omutukuvu ako. Yigirize laavu. Mm. Onajjajje kuyigiriza naye ng'ebisinde bye bikutte magombe. Ontegedde mukwano. Yeah. Sulumani omusajja yali ajjudde amagezi bamaama be baamusuula mbu n'atuuka ekiseera omutima gwe ne guva ku Mukama. Katonda yamaliriza ayuzizza obwakabaka bwa Sulumani n'agamba ekyo ky'okoze tekiriyo gwe nalabikira emirundi egyo gyonna. Kati kwe programu enu gy'otuddeko ebbanga lino lyonna bamaama keera ku makyo bagambe bannange nalokose nategedde amazima naye munsaasire. Mm. Nina bye nakola mu butamanya kubanga era gwe wabaleeta era gwe alina obbalaga ekkuba erikola ki eribatwala beetondere be human kubanga bagenda kugenda mu bulumi mitima gyabwe gibadde gitereredde ku ggwe. Yeah. Naye kati tokyasobola kubeera nabo kino kigenge kyennyini ogenda kyekuula bwekuuzi kubanga bw'otakyekuula sitaani akunonyeeko ontegedde. Yeah. Ekyokulemerawo si kikulu batuuza obeetondere obagambe nnakikola mu butamanya naye nga amazima gali nti munsaasire kaakati nga bwe nategedde amazima ngenda kusigala ne mukyala wange. Mm. Omutuufu kakati nammwe mbatadde buli omu asobola ogenda okutandika ki obulamu ontegedde. Wewa. Hey, batuuze bonna nga weebali
mutule mutule bulungi golekere ekibanja kye namasuba golekere kansanga golekere zigoti ne gwe tutwale ekyazanga buli omu agaye nti anzireyo ekyazanga uyo agenda akuumira abaana eyo omwana bw'alwala mujjanjabe mwana bw'aba yeetaaga school fees mujjanjabe mukyala bw'akugamba nti nina boyi ngenda kufumbirwa musabire omukisa yeeyongereyo gwenga osigaza owo baleke nabo bafumbirwe ontegedde ntegedde bulungi yes so tukkirize ate kyandibadde kirungi nabo babuulira enjiri bategeera amazima g'obulokozi kubanga kyekirabo ky'osobola okuwa omuntu afaanana bw'ati kuba abo abakyala babadde banno gibadde mikwano gyo so bagendere mu mikwano nga obalaza ekirabo eky'obulokozi mukama nabo abakole bulungi kubanga nabo bambi okujja ne babeera awo bana era nabo mulabe ye yabakozesa era nabo mulabe ye yabakozesa so nga naawe omulabe bwe yakozesa nabo omulabe yabakozesa ate fenira ye yatukozesa naye munnange twasobola okgenda nga twesikamu paka lwe twatereera so naawe osobolera ddala okutereera nabo bagende mu ggulu ate naawe omalirize ng'okoze eki oyingidde eggulu kugamba at the end of it all sitaani amalirize nga is a loser nga Yesu yawangudde ntegedde bulungi bwe bukya bonna ne babakuba embaga abo abaana abawala n'ogenda ku mbaga yasooka n'ogenda kuyowa okubiri n'ogenda kuyowa okusatu nawe n'okuba eyiyo noono omukyalo omulala olaba embaga bwe zinyumaawo nga ozeetooloolamu oyo ategedde ekyokola naawe tugende mumaaso omumaaso gye tulaga tugenda mu kawummulo ka break ka dakiika ntono tujjako mawate tufune exercise yaffe abaafuna ebibuuzo osooka ekigambo answer omala okuwandiika ekigambo answer teekako answers zo kisindike ku nnoti 5 3 9 8 ate bwoba omaze okuwandiika message ya answer tosaako ndala bw'osaako endala eryebulira mabega weeri kale katukomewo tusobole okuba nga tufuna answers zaffe kyokola gwe tovaawo emmere y'omwoyo gwo Ononya abakugu mu by'okutunga ne kalonda yinakwatagana n'okwambala Jairan Nisi Uniforms be bokka abakolera school uniforms, corporate wear, office wear, school sweaters, socks, ties, belts, the embroidered wa bleach cap baaniriza amasomero ebitongole ne sekinnoomu abeetaaze basange ku ofisi zaabwe wali ekyaliwa jala Namukongo Road oba oyinza okubafuna ku ssimu zaabwe ku nnoti 7726 7679 oba nnoti 7725233 oba whatsapp namba yaabwe ku nnoti 7024 0088 Jairan Nisi bakakasa nti mukama ye mugabirizi ateese bw'oba onoonya ekifo eky'okugyamu ekyokulya ng'ozze okusaba emutundu Christian Fellowship genda ku Pop Planet Restaurant kuba bayina emmere ewooma ate nga bayonjo batunda breakfast, lunch, supper wamu n'ennyama ya pork enjokye ssaako n'ensiike ate gwe ali ewaka oba ku mulimu tukola delivery tulina ekifo ekimala okyali ku mmere y'omwoyo gwo omukwano gwange awulirize eddakiika ziri 25 ezibula kuwera ssaawa 3 ezakawungeezi ka leero kikyali mu pulogulaamu ya buzo omusumba okujjukiza Emerald SSC be banoonyine ddala abatunda amataka ate nga balokole balina amataka okuviira ddala ku 3 million n'okweyongerayo waggulu balina plots mu bifo eby'enjawulo okolera emirimu egy'enjawulo egya kamasho ate n'egitali gya kamasho before bino mulimu mpiji mpenja ngoma nene gaza butungulu gaza wakatai gaza zirobo estate mpambire masaka road kajasina kigali entebe road sekukata entebe road nkone masaka town maya ulwanyi masaka road gaza na mulonge na walala wanji okulambula kwa kuba kwa bwerere ate mwana watu batono nekichivanja mpola ashiite installment sino gwa betaze basanga wo mundeba ku Masterwood Plaza opposite BMK osobola okubakubira ku simu zaabwe ya note 752
mutano sato mnana mkaga mutano oba noti sato mwenda bili noti noti emo noti sato sato oba ime address ya wea info@emerald.ssg.com oba ku www.emerald.ssg.com bebana fe aba Emerald SSC aba tunda amataka ngabalokole basanga omunde ba ku Masterwood Plaza opposite BMK ojja kuba wefunira ettaka oba plot. Okay. Okay, tukomyo omukaseera kaffe akalungi ennyo akokuba nga twefunira exercise zaffe ezolunaku olwaliro abafuna exercise sinaba kubalaba nakalaba yunga wabili abalala sinaba kubalaba nawe msindika answers. Okay, msumba kasera kakumakinga vitabo waliwa wabitu usiza waliwa na wata na wabitu usa waliwa wabamazo kuhandinga in waliwa vienda vieko waliwa nebesi na wakula wako soke nkebele wanoke semesu sanga wa iti dena mai kari semesu nare senga zijizi exercise ya se ya vamu kitabo cha Mika esula yomukaga nesula yomusamu ekibuze kyasookera ddala kyagende w'omuyizi bamuyita Sara Bweya Ekajansi. Sala Bweya Ekajansi. Sara Bweya Ekajansi. Ekibuzo nga kigamba, give one reason why the Lord had a complaint against his people. Tuwensonga emu. Lwaki mukama yali ayina okwemulugunya oba yali ayina ensonga? Ansa ya Sara sinaba kugira ba ansa ya Sara etugira bi that is it bwedda nginoonya naye nga sinaba kugira ba kityakozese naabeerawo Sara nsonyi waabo bagisindise ku SMS SMS zaganye okwegula maybe osanga wakisindise ku SMS tezasobodde kwegula kati nno katunoonye we tusobola okujja endala okay katwaleyo nno okay agamba the Lord complained against the children of Israel because they had forgotten what he had done for them. Micah 6:3-4. Oh my people, what have I done to you? Oh, how have I weared you? Despair against me, for I brought you up from the land of Egypt. I redeemed you from the land of Egypt. I redeemed you from the house of bondage, and I sent before you Moses and Aaron and Miriam. I answered ya to what dish mchala ni mchala magitala intebe. Okay. No, I finally ne attended but then found this in Dala and I chitabo season at you. It was another reason. Okay. Yeah, nay this is what day I also said that what day Mchala Magistala in TV, Sala Ugazi Jatu what day even Kawaya family give to what day when I give to what things in Badin Pandis before. Okay. Nagawa Ronald, now I answer you, Mujahatu, what day? Okay. Yeah. Kali, tuwe waza mkamomizu wafeto mkubile kumungaro. Vanga zvodo tuwa answer, atenga antofu. Kali, chibuze chokubili chia gende wa mkisa Jordan, Jojo. Jomani. Kale, tuwebaza mukama olwa anseyo, ekibuzo ekyokusatu, kigenze w'omuyizi bamuyita Kele Nyangali. Na ye.
Kellen na yebale ekibuzo nga kigamba what punishment was God going to give to those who sin? What punishment was God going to give to those who sin? Nti kibonerezo ki Katonda yali agenda okuwaabo abonoona? Okay. Answer to question three. Answer by Nayewale Kellen Makerere Agamba. Answer to number three. Therefore, I will also make you sick by striking you and making you disarrayed because of your sins. You shall eat but not be satisfied. Hunger shall be in your midst. You may carry someone away but shall never save them. And what you do restore, I give you over to the sword. I shall sow. No. You shall sow and not reap. You shall treat olives but not anoint yourself with oil and make sweet wine but not drink wine. Okay, agambye nti bali lyanayete bali kuta no bali mizabibu ne bajingira ne bajinyuka te bali nywa vinyo wayo no bali bera ne miti te bali funa oil wayo. Wavulumi inga punji ya mika mkaga kuminasatu kuminatano omizi tumukubile mungale za mani. Okay, uga anse ntufu jatu wade echibuze chokuna chagende womuizi bamuitani brother Ibrahim Ganga. Okay. Kale echibuze chokuna chagende wa brother Ibrahim Iganga nga kigamba, explain why a man's enemies are the men of his own household. Tunyonyole lwaki abalabe b'omuntu mbu ate be bantu ab'omu nyumba ye yennyini. Okay, lwaki kibeera bwe kityo? Answer for exercise 4. Ibrahim Iganga, 1 week in this program and 46 years old. Katonda. Explanation why man is ugoli na yosoko kube kungalo ugoli na puna ni chance ya kula exercise. Okay. Explain why man's enemies are the men of his own household. This is because we are not careful of the words of our mouth. Mm-hmm. We put trust in our neighbors and put confidence in friends. Mm. It's also because the son dishonors the father, and the daughter rises up against her mother, and daughter-in-law against mother-in-law. Musumba. Kubengaleza mama. Very good. Very good. Uyagenda kuba mbulizi wa njiri. Pastor Ibrahim Iganga. Amen. Kama kwenye umkisa. Amen. Ekibuzo ekyokutaano kyagende wa Charlie Nsima Carol Ngobe. Nga kigamba, explain why we shouldn't rejoice when a righteous man falls. Okay. Tunyonyole. Lwaki tulina kusanyuka omutuukirivu bwagwa? Answer. Question. Why we should not rejoice when a righteous man falls? Micah 7:8-10. We should not gloat over a righteous man when he falls, because when he falls, he will rise. Though he sits in darkness, the Lord will be his light. When he sins against God, he will bear God's wrath until he pleads his case and brings him into light. He will see his righteous, then an enemy will be covered with shame. By Carol from Ngobe. Abana nga bocha abana. Tuwebaza nyo mukama. Amen. Kuwa ansazi za fezona. Mukama batuwele nyo mukisa. Mutukole toru naku. Amen. Kakati tugenda mu homework. Homework wafe. Tugenda kudamu tusome kitabo kya Mika chona. Ontegete. Then section number 2. Tukavirire Katonda. Atukeviri. Alavuba mufumuli mwechi vijona. Atunazi. Echi vijona echi limbula mwafi. Ata atutekemu umoyo we.
mwetegereke sebulungi mhm akebere mitima jafibwe mubanga mchali mwechi vichona mgei mkama naza buli choneti chali mbula mbwake atebu amaruto naza atuteke mu omoyo we amen okay mama chiwete suti tusibuli kale kujago kazi ndalonga tutusibuli njaga lukubeba za mwena abasoba dokubeba na feko program ya Buzo Msumba ona kwa lwalero abatukolete answers tweyanziza nnyo abali eyo nga wandyetaza okukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo okoze bulungi era nsaboddemu ebigambo bino abagole obawulira ebigambo bo babiwulira ne basalawo ne bagenda n'ekyo ne baatula obulokozi Katonda abakoze bulungi gamba nti ya Yesu nkwebaza nnyo olw'ekigambo kye mpulidde nsazewo n'omutima gwange okwatula Yesu Kristo obeera omulokozi wange nsonyiwe ebibi byonna bye nakola nebye bankolera sangula erinnya lyange erya Victoria Kintu mu kitabo ekyokufa oliwandiike mu kitabo ekyobulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristo gwe mulokozi wange amina Amen. Katonda omwesigwa akunyweze omusayi gwa Yesu ukutagule mu ndagaano zonna eza sitaani kukunyingize mu ndagaano ya Ibrahim Isaka ne Yakobo kulwane na buli alwana naawe bwogere birungi byerere ku bulamu omwoyo mutukuvu akulungamye mu makubo ag'obwa Katonda obeere muwanguzi ku nsi ate ne mu ggulu oyingire mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nsabye njagala okwebaza mwenna abasobodde okuwaayo time n'otuula ku programu eno Mukama akikubalire mubeere bulungi mweraba amen tuyanza Musumba tweyanzige naawe beera bulungi ab'emikwano abalungi abaagalwa programu ya Buzo Musumba yonna ku lwaliro bwetubwetambudde ebadde kutusibwako nno abajeeranisinfo